Alright, mbalamu siza, nsubira muli buru njinyo, obula mbugama utia. Walo ebigambo, ebi alansu kusasana kumugaga omuchibu gama nyikiduwa nga mutasa kafero. Butuwa kena kumutasa kafero. Atuwa kena kumusajja na njini bizimbe binu wa manga. Mutasa kafero, mjimanyi, nena wawawawaw. Tuweza kuenda mkampala. Lota manya mutasa hawele, noloza ati kampala umumanyi. Wato umumanyi. Tuwa kena mkubwa mkubasajja, wasi nzo kuchusa faces of business. Uganda wano, abamu kwa suhuzi abali local, abafaba wano local traders, businessmen, abagaga, fugi, abaine nsimbi. Nanyi ni Hotel Triangle, kubuganda road, neku Hotel Triangle, Mbarara road, Mbarara. Togera kunanyi ni kizimbe za Inabu Emporium, Nakasero. Togera kumusajja, alinebi zimbe, mubifei yuye nja ulu, omuli Mbarara, omuli Nejinja. Ne Kampala wenyini. Tuwagena kumusaji ya zimba maka. Agemiri undiena. Yebuyo gerele. Na kweru. Sakone mchikajyo. Gagona design yemu. Buli achiri mnyumbe yemu. Chichiri ne mnyumbe inala. Jia teka bacharabe. Oye musaji ya. Mutasa kafero kwa tuwagena ko. Omu kumasaji ya masinga pepa. Kugula uduwa. Mutasa kafero no bambi ya tuwalibwa. Muduwa liyo. Aga Khan ngobulamu si bulungi kigambi walabika inamu kasukali kali kamusumbua era nga maze weeks bbiri nga mugonvugonvu nga tali ku layini nga mulwadde lwadde ono mwana tu olugonderwo famire bwekizuula nti tali bulungi embeera eyongedde okuba embi bamusindikira zibayita air ambulances international air ambulance era nga zino zibeera ambulances z'omu nnyonyi etugamba ezamu ez'ebigere. Era enyonyi eno eyamusindikibwa omupiikinga yamukima ku kisaawe entebe. Era emmotoka omukulu no muyajjira yakkirizibwa neeyitamu paka munda mu kisaawe okusobola okuba ng'omukulu Mutasa Kafero atwalibwa mu ddwaliro. Yalimu ne mukoddomi we Mikidadi. Era batyo n'atuusibwa ku kisaawe enyonyi eno yajja okumupiikinga yalimu abasawo basatu omwali omuzungu n'abaddugavu babiri abaamusabika bulungi nnyo ne bamutikka okumutwala. Nairobi yegate kuba lwadde abalala abali eyo abanoonya obujjanjabi mu ddwaliro erimanyikiddwa nga Aga Khan Hospital. Omukulu ono Kafero gye yatwalibwa. Famire bagamba tabadde bulungi for the last 2 weeks abadde ng'asuumizibwa. Waliwo ebiteeberezebwa nti omukulu nayinza okuba nga alina obuwuka obwa COVID-19. Nebwangubaye ne famire tebadde bulungi waka. Naye bwasobodde ate okujjanjaba ne bawona kubanga buli kimu kyetagisa okujjanjaba omuntu Kafero Mutasa yakiteeka mu maka ge era ng'obujjanjaba tebufuna mu bujjuvu. Wabula amidst famire nga ndwadde ne mukyala we n'abalala ye ate tasobodde kuwona mangu ayongedde kunafuwa era bwatuka okutwalibwa mu ddwaliro Aga Khan. Tetunafuna mawulire gali official nti oba afudde wabula ebifaayo biraga nti tali bulungi. Ne bankubadde bagezaako okumubika emisana. Sizoni eno abakungu bangi bafudde. Omuli ba MP, bannaddiini, bakaliisa, bamuzaata, bantu bangi bafudde. Era ng'okufa kw'abo abangi kuli nnyo attributed nnyo ku bulwadde buno bwa COVID-19. Katwongere tusabire Mutasa Kafero nga bwe tulina ne reports entuufu ezinayongera okuvaayo kubanga ate ebifo biraga nti kyali akyali mugonvugonvu tannaba kufa. Newankubadde embeera ensi ennungi eyagaza akyageza okuba nga atooba n'ekirwadde kino bannaye booli abantu nga Mutasa Kafero nga they are fighting for their life. Gwe oyiba olina okutegeeza ennyo famire yo ne banno ne bafaayo kubanga bamutasa balinamu ne ku ssente kati gwe atalinamu ku ssente onookikola otya okusobola okusurvivinga. Kale nno twongere okwesabira ate COVID ayongedde okutulya n'okutuyiribya bannaffe.